ensigo mugatali konfufu. Olunako olwalero ensijuza fezuweze za wiki yomukaga. Eranga kati wetuogerera zikubye nnimi eranga kulanda kati kwetulindirira. Olunako olwalero katulabate byetukola ebyenjawulo okulaba nti ensujju yaffe eno yeeyongera okulanda nga teyina kutaataganyizibwa kwonna. Omulimi waffe Kasamba Charles agamba nti ekiseera kino kikulu ddala nga tulina okwegendereza buli kye tukola okulaba ng'ensujju zaffe zeeyongera okukula obulungi. Mu bikulu ebirina okukolebwa kwe kuzza ettaka ku bikolo by'ensujju nga kino kirina emigaso egitali gimu singa kikolebwa obulungi. Ensujju yaffe etandise okulanda tugiraba. Kaakati ensujju eno bw'eba egenda okulanda bw'eti tugizaako ettaka bulungi nnyo kubanga twalaba nga ensujju yaffe tugisimba mu kinnya. Kati kino kigiyamba nti bwe tuba nga tugibisa ettaka obulungi kigiyamba okukuba emirandira obulungi n'ebeera nga ekula ate nga nagyo gikiyamba okubeera nga emirandira gitambula bulungi. Ate kino tukikola okuteekako ettaka nti ensujju yaffe eno ereme kutaataganyizibwa bwebanga eranda ng'eri ku ttaka nga lya leveemu. Kino era kiyambako ebimera okufuna amaanyi olwo ne bikuwa ebibala ebyannamaddala. Kigisobozese okubeera nga ekuba bulungi nnyo emirandira mu ttaka ng'ate weegikuba wagonvu. N'ekirala nga bw'omanyi nti buli muntu bw'alima ekintu azzaako ettaka kino kiyamba ekimera kyonna oba nsujju oba ki okula nga kyeyagala n'okuwa amakungula amalungi. Ng'onookola kino otema ettaka eryetoolodde ekikolo ky'ensujju ng'olizza munda ku kikolo okubika ekinnya kye twasimawo nga tusimba. Wabula kino okikola n'obwegendereza obutakosa mirandira ssaako n'ennimi z'ensujju kubanga ziba ngonvu ddala. Mu ngeri eno byo ebisubi bye twabika ku bikolo okukwata amazzi mu ntandikwa omulimi bw'abazza ettaka ku kinnya waliwo engeri ey'enjawulo gy'ayinza okubikwatamu ng'eno eyawukana ku musana oba ku bw'enkuba. Bwe biba nga biseera bya musana ebisubi tusooka ne tubijjamu mu kinnya ne tubisa ebbali then ne tuteekako ettaka bulungi olumala ne tuzzaako ebisubi byaffe bino. Kiyambe nti kubanga bwe tuba tutemye ettaka lino libeera gonvu ng'ate amazzi gasobola okuba nga gavaamu mangu. Kati mu biseera by'omusana singa ne tubikako bisubi byaffe bino amazzi gonna gayinza okuva mu ttaka ettaka n'eddamu ne liba nga temuli mazzi. Naye ebisubi bino biriyambako okuba nga bikuma amazzi mu ttaka bulungi mu biseera by'omusana. Kati ate ku biseera by'enkuba ate kikwetaagisa nakukola ki nakuggyako bisubi. Wabula ebisubi nga bw'obisanze ku nsujju yo otemeratemerako obutemezi ttaka kubanga nabyo bitwala ekisaala ne bivunda ne bikola maniwa. Wiiki ejja tugenda kulaba engeri gye tuwamu ensujju zaffe amakubo mwe zirandira n'emigaso gy'okuzirandiza. Ku Lwabukedde TV, ye nze Dennis Kyobe. Ensigo mugatali konfuufu.